Timu America ngate mulumba Irani. Ngate mulumba. Bifo kyo kulumba mulimu kuvuma mwemusinga amanyi. Mwemusinga ebyokulwanyisa. Mwemukusinga amaje. Mwemusinga technology. Mwemusinga dola. Mwemusinga biki. Naye ate mwemusinga okuba emotional. Timu America, why are you so emotional? Mulinga bawagizi ba Kyagulanyi mwemuvuma abantu. Kyokate mulaga mwemuyina obuyinza. Time is on your side. Mulumba akasajja kabakube. America can be successful to enter Iran, Nawagamba, but it cannot be successful to get out with its own permissions. Okuyingira libanga somero to go yingiza. Na it's the school to rule out how, when, and who to get out. Ayingireyo ukakasenta javayo. Icho na chibagamba. Timu America si asose kuwa superpower. Milwakuwa muli bajjo, temuyina kye mumanyi, temufuna kubikulirwa, temufuna kumanyisibwa, haye temwasomako, mukulembeza kwagala na bwagazi na buwagizi. No. Ngoraba timu Irani bali mukutya. Bakimanya akasajja kagenda tulumba. Naye nwekana tulumba. Kagenda kuzaayo okugulu kumu n'omukono gumu. Kagenda kutukuba naye kajja kuzaayo okugulu kumu n'omukono gumu. Kagenda kubeera kali unfit for the next generation. Kaitimu Irani batya naye bagumu. Tibagenda kulema zaali anabazze at least habala batule wabadde atudde. Hey, gwe manti America ya amanyi. Si esose, ekisinza okuviirako ensi z'abazungu abo bonna obuzibu. Ebadde excessive aggressiveness. Kyekyaviirako bayitira obuzibu, ba Napoleoni, ba Benito Mussolini, ensi zibeera superpower zaliwoko. Hitler yerangirirako nga president afuga ensi yonna. Okumale sawa 8 nga teriyo yawakanyiza 8 consecutive hours nga teriyo yabaddeko kyafuguma kwogera ku Hitler kye yayogedde. Hitler kati ensi ze zibaawo zi France, ensi ze ziberawo zi Germany, ensi ze zibaawo empires ze zibaawo zi Ottoman, Revolutionary France, zino zi Soviet Union, ensi ze zibaawo ez'enjawulo. Naye excessive aggressiveness America gye yalaga mu Greenland newa Maduro e Venezuela ye yaziviirako kubwa. Era ekintu ekitagenda kuleetera popularity ku America byebyo bintu bibiri. Erumbidde Iran mu kaseera akabi nti Iran kati ye mukyamu. Naye amulumbye mu kaseera ng'aliko ebibuuzo bingi. Kati olwaleero ensi zonna naddala Africa yonna sisuubiramu awagira America. In reality, wano ku face due to fear bayinza baba muwagira. Naye mu reality teri president ayagala maanyi ge nga ddala gage ayinza kuddamu kuwagira America, because he's not there tomorrow. That president is certainty in his position, tomorrow is not there. Hana solo kujja nakukwata nakutwala. Sovereignty mbadde munyumya yako nyumye kati yabalaze nti yeye agirina. He has the sovereignty over anyone. Mulumba akasajja k'emizinga. The big Yamada. Gwe tomanyi Trump. Trump yali avuze ku Mary. Amanyi ne bakola Mary enwanyi. Kalikali akasajja kayagala olumba kamanyi engeri buli hypersonic missile gyekolebwamu. Nawaga abali abasajja kameni batono mu nsi beba mu 7 nga wali science ye naliwo ava ku mutwe gwe mu nsi bali batono. Tevula abaga matusindi seye lyate dene lyato dwanyi the big Yamada simanya Abraham Lincoln nirike Mary nirike Nyonyi niriko biki nirike Mary zigoberera wolololo.
Kamene n'abagamba tewali buzibu. Lyato ly'amaanyi, lyato kkubi, lyato ddwanyi, lyato liyina buli kimu. Naye lowooza nnyo ku muzingo gwakolebwa gukuba eryato eryo ne likka wansi mu mazzi. Ng'akyogera ye yakakuba ekitongole ekisinga obukesi ekitiibwa ekibadde kisasulirwa mu mawulire nga kiwaane ng'ekitongole ekikyasinze nga kibulako kettantebe Katonda kwatudde Mossad. Yakikuba ezo nalada system z'owulya zonna n'azinaazaawo. Israeli bwe badde erumba nga teyeebuuza owulya abuuliza esudde ebbomu ekubye abantu mu Iran awo neebatta. Kati olwaleero emala kudda mabega wa Amerika mulumbe taata lumba amanyi kye yasangayo. The only person who can tell you exactly who is Iran is Israel. Mukubi kale omuntu akubye Israeli mu nnaku 12 neewanika ekitabangawo toyinza kujja n'omulumba nga wakalumba Venezuela. Tiimu Iran tiimu America mbagenda balabisa. Trump agenda kulabisa America ekitabangawo. Bwerumba tedda, bwerumba tekomawo tedda. Ekyo kankikubuulire bagenda gikuba baginyalise, bagenda gikuba bagijjemu empale bazitimbe ne ku kkubo. Kubanga obwa super power Russia ebwagala naye nga China eri most likely okwambuka waggulu awo. Era yo China ebyayisuubira nejja kulwana mpoza ejja kukwata obwokulwanyisa ebuwe Iran n'okugiwanga coordinates entuufu. Tukubawan bawali bawan hazze mu diguri bweziti kyejja okukola kuba n'aba super power teyeetaba mu lutalo. Olutalo lwonna olw'amaanyi kasita lutwala super power nga Iran nga America kyeri mukolo kuyita ensizi ziyeyungeko yajjewoza tulese eryato nnaku 10 sawa 24 weekend yeno byonna biweddeyo ajja kuzijja wazizzeeyo ng'Obama bwe yazizzaayo. Obama waliwo ne drone ye eri mu America awo manya mu Iran yomu yamulemeramu teyaginona. America yakajjeebuke nti ballistic za mutawaana bulijjo ye eri kubya nuclear ng'akasajja kamubuuka dda ti nuclear talina makulu. Ate ogenda mukubani America amukuba Japan ereze mukuba omulala omanyi lwaki temukubanga mulala ebyagiviiramu teyagala kuddamu kubira bawalala. Nuclear tebamulwanyisa lutalo. Omusajja ye n'abagamba tuteesa kubya nuclear tuteesa kubya ballistic. Kubanga akimanyi nti science kati ali wano mu ballistic. Defense eri wano mu ballistic. The best way of defending is attacking. Gano obuuza mu Israeli akubuulire. Oyo mukubi. Fere tulina side naye tubabuulira reality. On the spiritual point of view, akasajja kakubi. Toyagala kiwulira gwe ina dola simanya bikyebe n'abaabina fuya tebiina makulu. America ina dola yesente yensi yonna. When has the transactions ever failed because there is no dollar? Kati abantu ba resorting adamo butter trade yafuga ensi dola tekyafuga nsi ebyakigumaza. Mutuzimbira oluguudo tubawe mwanyi, mutu supplying ennyonyi tuba supplying kino, tubawe investment gundi mutuwe kino bye balimu. Economy running bwa China e producer buli brand eyo mu America eyakabi maji producing ira wali China. Mu Uganda byonna betulina 90 biva China. Kati economy China ejina singa kama tetucha producing. Ensebere gena kuddayo mu bbeeyi eri ekitaleta kyaso etasobolwa. Kitegeeza ina produce na ina sente wa produce wa amaanyi. You can get all means of getting a produce,
but you can't look for all means of getting just a paper. Mawulire bagatwala kati tuli ku Al Jazeera. Al Jazeera yeriko kati kubajja mawulire amatuufu kubanga CNN yaliwo ku promoting aggressiveness ne imperialism ya America. Utalo lwali ekata okujjako Al Jazeera neremwa. Social media ezalinga olwalo nga boyogera ku bintu nga bino nga ba muting as videos byonna byaggwawo Facebook TikTok yagikuba ekigo. Facebook TikTok yagikuba ekigo. Kai TikTok ye overall. Omuntu obera ne app abiri mu simu. TikTok emu nesinga app ezo zonna. Emu. Ya mu China. Superpower is not all about kubera na mundu zokka. No. Olwalero kyayogera Iran nakubuuza ogambye eki. For 47 years. Oba superpower babukulekera kubanga kye kikusanyula. Basobola okujjako bye baagala. But this is the time. Naka akalembereza kano bakatwali. America bwesumagira egenzi. Bwesumagira down. Ate flat. Kalambo. Style gye bagenda okuba mu America bagiyita kalambo. Kalambo. Oyine emmeri oyina biki nti yes. Nerowooza ku muzingo gukuba emmeri eyo nekka wansi mazzi. Oyo bamuyita yatolla bwe yagamba. Tirowooza ku muzingo gusobola okukuba emmeri eyo nekka wansi mazzi. Abyogera yakakuba Mossad. Ibadde efuuse kati n'ekyono kya Buwarabu kiina obuweerero. Ani atakiraba gwaba abali awo. America is unpopular. Tesobola yitawo. Bw'oba owakana saba nnyo Katonda erumbe. Okakase teddayo. Teddayo. Ensi tesobola kujja giwagira kubanga ezisulako obusozi program. Tesobola genda mu abrupt wo n'omusajja ekikabo ekitya kuba Mossad.